Sebo. Ogambye otya sebo? Seka yakola si yarabi seka yegibadde asooka akooka n'agamba nze sisaba busabi naye ayagala yampa seka n'asooka aleeta ekyemitwalo n'ekyebiri ebiri n'ebyebiri ebiri seka n'ayoola n'ateeka mukanze kooti yali ntono ng'apakira muno n'apakira eno ate obujulizi obwo bulungi bukola eh? ono seka ayimba kuba nali mwanukulira eh, omulimu ogwo twagutambuza bulungi alina engeri gye yayimba ne ngamba kiki kino mm. kiki ekigudde mu ggwanga wa guno omukolo gwa sera kunyumira omukolo gw'abasiraamu nasisira mpaka ssaawa emu ne ngamba ki ekigudde mu nsi alifa oyimba eh, nobeera ku mukolo abantu ekifo ky'okuyimba bayinza n'okukaaba byessanyu ate bakaaba bukaabi n'omuko yennyini nakaaba ng'ogambira kuyimba kwange eh, seeka yayimba neŋŋamba nayo seeka nga ebizike bisoma busomi bi eh. seeka abantu bakwera ensikensikoye gwe nga tosaana na ndongo endongo neŋŋamba seeka kiki kyakoze wano ng'abantu tebagala seeka oveewo seeka avaawo.